mwena abatula ba mwebale kubanga mwekumide kuguno mutimbagano da final channel atana ku subscribing liking commenting sharing. It is the final channel and also SPV graphics. President Museveni olunaku olwalero avuddeyo n'agambe gwanga lyonna ngaayita ku mukutu gwe ogwa Twitter. Mbulu ategedde bulijjo mugamba nti Bosco mutegeeza ye ayise mubaka nga bwakinna science oba bwakikugu n'agamba tamanyi kizibu kiri oba kiba na Uganda kibagaza Bobi Wine ne Bosco naye wabaddewo semifinals okulonda kw'abavubuka okw'abakadde ezo zaayise semifinals. Nagamba mbuno, musemi finals zino, aziwangude Bosco, aziwangude kati alinze final. Nagambe yo final, mujetegekere next year. Olaba aziwangude takoze preparation, oronga amazokola preparation. Bulijjo mpulira abaana, bayimba obuyimba n'engamba, bategeeza ki? Dala abaana ba people power batera okuyimba. Twagala Bobi si Bosco. Bulijjo mutegeeza president wa gwanga. Naye kati ndegede president abana intelligence abana intelligence enonyereza kati baba nonyereza ako ne bazula nti mwe bwe muyimba mwagala Bobi si Bosco mba mutegeza president Museveni eravude yo mulwatu nachi bategeza ne president Museveni noza bulijjo mchiimba ne bulijjo nebuza abantu abayimba Bosco yani ne chenjakade ku president Museveni. President Museveni ye muntu azafuna amannya ag'enjawulo okusinziira mu budde ki wageetaaza. Kuba bulijjo muyimba Bosco nalirowoozeza nti ekyo kyandinyiziza abakulu. Naye avuddeyo n'akyembulesinga n'agamba ye Bosco mba mutegeeza Museveni kati erinnya nditutte. Bosco kajanga kalango ka MTN. Bosco mulodi wa site. Bosco ye ndegedde kwe mwava. President yali agenze okulima. Weyatulaga okulimisa obuchupa. Navuga akagaali nga kalike toke. Katiraba MTN wekola akalango. Aka Bosco nga naye ali ku kagaali atayambadde enkofiira. Awo ne gutaba Bosco mulodi wa city. Ne bateekako President Museveni kajukide. Omanyi olumu neerabira. Gusoma okumala omwaka nga owa stories nawe weerabira. Bagamba chera birwa mwogezi si gwe bakigambye kati mwemba bulira stories zange ne musobola zera bira naye bimbye mungamba nzimbyera bira kati president Museveni onako rwalero avuddeyo n'agamba Saturday nga 2/9 public holiday naye nga yakusabira gwanga ndozo rembere eno gye tuyisitemu ya senyigono mukambwe agambye abantu bamugambye oba waliwo kanji kutereyo message yino eri very philosophical philosophical ha ndoza ade agabana inera akagambo kamusineda umuyo kerulukana ngo switching okuda muluzungu ebigambo ebimu bikaluba naye nga agamba oba malaika oba katonda yaise muntu omu namugamba biki webityo tusabire gwanga lino era kati olunaku olo alulonze lubere public holiday mbuneteka limuwa okulonda public holiday ine president nolonda public holiday nga ya Saturday malaika abadena sola kugamba public holiday be ya Monday kubanga malaika yabadde sola kugamba Mr. President ti public holiday enyuma ku Monday oba ku Friday weekend ne bampanvumu neka ti public holiday jota de kulomukaga. Malaika asobola okudda n'akugamba nti sebo jije wao jiteke ku mande. Tumanye nti public holiday. Kuba kati Saturday oba public holiday oba si public holiday mu bulamu bwaffe tujiyisanga public holiday. Kuba era tewaba nnyo kyamaanyi kyakkola. Naye kale katulinde malaika. Malaika president yamugambye ekyo kyokka. Banyinyonyodde. Malaika teyalabikidde president Museveni. Yalabikidde munna Uganda. Munna Uganda oyo. Agambe president. Atekewo okusaba kweggwango. Manya ebintu bya ddiini bino bizibu. Bamalayika batera yita mu baana. Mu bantu b'otasuubira. Babeega we batyo. Sebo beega osobola okumusanga. Ng'asaba. N'okwata nusu kikumi n'okimuwa.
na kugamba mwana wange nkuwadde omukisa gendo ogaggawale malaika wezityo ezitera kyovola bo yambanga tomanya oyinza okubeerawo ng'omuntu oyo asaba ye malaika egenda ovaamu obugagga bwo ogiwadde 10 nekuwa buwumbi okitegeera kati omuntu yabaddeeyo munayuganda yebase laba malaika wemuyitamu ayogere ne pulezidenti naye yayisa atya kuba kuba security paka okugamba pulezidenti ebintu byawonyisa malaika nange ndosaayoko ku bubaka ngambugamba omukulembeze kuba bannaayi abantu balwanira okugenda ew'omukulembeze naye kati tebeeza wojja n'ogamba ku state house nzize nti oyagala ki oliko appointment ndi nedda mbw ate kati okola ki wano asikaali onage nedda malaika yangambye gambe pulezidenti nga y'ensonga gy'owadde ne bagamba malaika ate ngenenzi for God and my country why aleese obubaka bwa malaika gende wa president president nasa zambali wona nagama mwemulinde mwemuli ku nsonga za bulijjo lero mpulira nsonga za malaika malaika ne mugamba atekewo okusaba kweggwanga n'ateekawo public holiday nebanga ya lwa mukaga 29 August omulundi guno nagamba buli omwasigale waka omanyi president atukubiriza okukola home workout yagambye okusabira eggwanga kintu kirungi nnyo naye musabire waka naiseo ba religious leaders ni bakiraje baje basabireko wano mu state house nga mu musabira waka kitegeza ku romu kaga buli omuteka ko tv yo ba radio okusaba kwe gwanga kukusange mu kazigoko mu kibanja kyo mu polotiyo mu kapako buli wamu osabire gwanga ekyo kigenda berawo nga 29 ku romu kaga luno kitegeze enkyalo nakulu mu Friday nga tuyingira public holiday na malaika dayo okusaba kwegwanga kube kwa mande public holiday nze njagala ya mande na yenewe bya malaika tebabiwakanya obakale tusabe mande Tuesday Wednesday wobanga ojije ku lwomukaga tusaba otuweye naku satu nga za kusaba nuwo tuwa tano gwe kasitota andikanga olunaku lutanzise mande noga mande paka Friday tusabira gwanga public holiday teri kola kintu kirala kyonna tusabire gwanga kati awo Saturday Sunday twetegeka okuddamu okukola nga tuyingira at least awo tujja kuba tusabide naye kati okusaba ku Saturday anyway kwe kwokusaba naye olunaku olwaleero 27 August nagambye ngenda tandika okukola stories nga nzigatta biribiri kuba emo girandagirako eddakiika 10 nakyo ndabanga ekiwanvu Bobi Wine olunaku olwaleero ajaguza emyaka 9 ejobufumbo obutukuvu togamba ejobufumbo obutukuvu nga bamukubye kadali olunaku babiro yekuba 3 ya Bobi ku mugongo mujukira olunaku mu church erubaga ebyo bisera yali 2011 tewaliwo ayinza kulowooza nti Bobi Wine gwe twogerako olwaleero yono because ebyo bisera yali akyabisanya na bebe kulu na kamilioni ani asingo kuba owamanyi ani asingo kuba ngoma ani asoko kole mbaga yali kamilioni yali Bobi Wine simanyo sobolo okungambawo I've lost track naye ne kamilioni naye kuba mbaga yakabi na imba na akayimba nti eri kopita ya tagale bunga wanai ngaze omuntu ali ku mbaga yenaye nga akuba omulungi danira papa sidi ya dawa papa sidi simanyi je yadda musobola okumbulira je yadda naye olunaku luno lulabika lwa mukisa abakola embaga nga 27 August baba baamanyi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda naye yakola embaga nga 27 August 1999 Ssaabasajja Kabaka we yakola embaga eyo mujijukira ndowooza ye embaga ekyasinze okubeera eyettutumu kuba okubeerako abantu abangi mu nsi eno Uganda Ssaabasajja Kabaka yagikola mu 1999 naliwa nali mu primary nisse waawo bebe kulu yali amaze okutuula AC4 kale 1999 abasinga ku kyemmanyi mwali temunaba na kuzaalibwa mu abasinga naye nze nali mu primary kati 19 years ago Bobi Wine era yali ne Barbie kuba Barbie bamukuba embaga nga amaze ne Bobi Wine
emiaka 10 mu bufumbo na yenga sibu tukufu echo njagala mchigateko echitegeza Bobi Wine akamala ne babi emiaka 19 sebe eno jebaita trula abasinga mufumbirwayo weekend abalala lunaku abalala dachika kati bagamba atono afumbidwe dachika yatya aa abamanyi okugula bano banekolera jangi ziba dachika kuba bakolera ekikolo ekyobufumbo ekikolo ekyo katonda yagamba mulina kikolanga muli bafumbo mweka kitegeeza waliwo abakola ekikolo ekyo ne bamala bumazi dachika budachika mu bufumbo wabwe omusajja akamala emyaka 19 ngaali ne babi kutendeyo ebifaananyi ebyenjawulo ndowooza olaba ebikyuka embaga Bobi Wine nga murasta mubanda twali tumanya alisalako dread ekiseera ekyo ng'agenda okukola embaga naye munaye teyazisalako naye ofiisi eno gyalimu eya paalamenti kyosebo yagamba nedda tetwagala supasita kale n'oba supasita enviiri zirina kuba bweziti sebo nake na yasalako enviiri yajja wano n'ekipikipiki ekinene ne bagamba mutabani woboti omurasita agenda gingira paalamenti wa kadaga yaga nene kadaga aluddeko kadaga ono naye alayika obwa supiika lwaki tataamukko ku bwa supiika kalowoozo sinamugamba kuta kuba nawulira namuganza agamba aluddeko nnyo nafe abatutukwatemu ndowooza anyway story ndowooza yeeyo happy anniversary ghetto president CEO noob maybe future president 2021 akalulu kekanasalawo akabana Uganda kuba omusajja ono ekigambo ekyobwa president kirabika kimunyumirako president firebase ghetto president president papio power president noob president of awo kastabate kako president of buli omu asirikirira nalinda 2021 arabo bachiwera president of chimale yao kankwa ka video kan hello zarina webale kutweza mwena abatula ba mwebale kubanga mwekumide kubuno mutimbagano da final channel tena subscribing subscribing liking commenting sharing so zarere wewe kubanga like otwereze byakabi ebirungi cause amawire go namarungi tugasanga waneno okitegeera cause nze like I don't know simanyi gundi yona ine singa bulungi singa tula mawire marungi agasinga kuwa marungi okujja kuwa neno da final channel okitegeera otunonjeza byona byona ebyakabi ebirungi byonna tubisanga waneno atanaba ku likinga likinga commentinga sharinga so wewale nyo chokola big up shakabi mwana yeah mwishitegeda yeah twejango ko mwana ategeda chitegede so subscribing liking commenting mwishitegeda yeah mwina batumide ko mwina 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 mami wange sister wange brothers wange family yange mwina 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 so love you. It is the final channel, Zanera said SPV Graphics, kugamba goe na inaka video, ngoyagalo kansi ndikira, ka recording bulungi dachikemu, nga temuli munyo music mabega, nga it is just room sound, goe na bigambo vyo. Ogena wali ku Facebook, nono nyada final channel, baji spellinga DA final channel, vyo viri muruzungu, DA final channel, no jake nambe 0705-8807, ebili zije ku Facebook, wono sindikira, ka video konja kateka yo. It is the final channel. Zanera alongside SPV Graphics. I'm out.